kumulangira obadde oyinza kyokkatiriza ku nsonga y'ekyoto ebyoto mu Buganda ekintu ekisinga okumanyibwa ennyo naddala ku Bakabaka bano n'embiri mubeeramu si buli mu muti oba buli nkunti ziteekebwa mu kyoto ekyo Abaganda ab'edda baakozesanga nnyo obusaana obaolyawo n'emiti emirala ngaabakatikiro banaatunyonyola nga girina n'amakulu nti obusaana buno bwateranga okukuba emizimu emibi era ng'omuntu yenna ayagala okwetangira ekintu akwateeka mu kyoto akasaana ako mpozzi ate bwe tuba tuzze mabega era ebyoto bino waabeerangawo emmere entongole eyagenderanga ku misito egyo n'ennyama eyagabibwanga si buli mmere nti yaleeta tetwasangako muwogo mu lumonde naye twabeerangako empogola ez'amatooke empogola ezo era ng'emmere eyo ey'empogola etera okugabibwa ekwataganyiza wamu n'ennyama eyo ate nga n'ebyakyafaayo ky'ennyama kyennyini kitandikira nnyo ku Ssekabaka ono ne kitaawe nga bwe tunaawulira Ssekabaka Kimera kitaawe Kalemeera yalina abamu ku Baganda be abaaleeta ensonga engabe tunaaba tugenda okugirambulula okuggyako ennyama n'okuwagalibwa ennyo mu Buganda kale n'olwekyo Kimera waatuukidde maaso eyo nga bakadde be bamaze okuleeta ensonga y'ennyama n'ennyikira ebyoto ebisinga byabeerangako nnyo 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 ennyama era nga tebulako era ng'emisito emisito egyo n'okuyigga okwaddako nga bwe tugenda okufaayo okugoberera ebyafaayo by'okuyigga mu Buganda byonna byatuleeteranga ennyama ku kyoto kya Kabaka Katikkiro ebiseera ebisinga ebyoto bino bibeera n'amannya waliwo ogombolola n'ebirala ekyoto kino nakyo kirina erinnya ekyoto ekimu kirungi nnyo ekitibwankendo olowooza lwaki ebyoto bino tubituuma amannya ebyoto bino bituugwa amannya okusinziira ku muzungu n'omusambwa ku Bakabaka lwaki ebiseera ebisinga bwe twogera ku Bakabaka tuzzaawo emizimu n'emisambwa kyagendakiugoberewa obwakabaka bwonna emisambwa egyo girina n'ebiggwa byabyo ebikuumi emisambwa gyegikuuma bakabaka balinga abasirikale njawulo ki eri wakati w'emisambwa n'emizimu enjawulo eriwo omuzimu kati